Honorable Munyagwa avumye Bobi Wine ne Jose Chameleone. Abo bagenda kugwa bagwe n'eddalu Abedi Bwanika oba oliawo anaabajjanjaba. Abo ba political failure, abo ba life failure, tebasobola kufuuka ba meya, tebasobola kuba nti bafuuka ba president. Ani abyogedde? Honorable Munyagwa Kawempe, Kawempe East. Yes, musajja we Kawempe yagambye nti Bobi Wine ne Jose Chameleone bagenda kugwa bagwe n'eddalu ku bifo byesimbyewo. Tugenda kuba nti tubituusaako bino mpola mpola, era beera ready okuba nti obyewulirirako mpola mpola. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamuli, amanya n'eddoboozi wa Mtantambi Kimso Anamalo n'Ekiboya Maksudi Junior. Webale kuba nti otambula naffe, webale kuba nti otwagala, webale kuba nti osubscribinga, webale kuba nti okumamu omuliro, webale kuba nti yes otwagala. Bino nno sure wonyweza kwata baby tota. It is 2020, tugenda mu 2021. Obusungu bungi eri bannabyabufuzi, abamu bajerega bannaabwe ate abalala bawana bannaabwe. Olunaku lwaleero nkuleetedde Honorable yes mugati gwa Bata Munyagwa nga ajerega oba oliawo ng'akuba tooki mu kulonda okujjako. Twabuuziza Munyagwa owaaye 2021 waliwo akalulu akagenda mu maaso ku bwa pulezidenti bw'eggwanga, Bobi Wine azze, kiki kyoyogerako? Tulaba Jose Chameleone ku bwa meeya asobola okuba nti akuba Lukwago. Munyagwa yatandise bw'ati: Jose Chameleone n'abantu bonna abamwaga ku byobufuzi bonna ba failure. Jose Chameleone tasobola kuba nti yafuuka Lord Mayor w'ekibuga Kampala, era amusaasidde nti agenda kugwa n'enkoona enywe. Jose Chameleone bw'anaamala okugwa ku ba Lord Mayor, ajja kwetaagisibwa okuba nti atwalibwa mu rehab ebutabika, abeere nti ajjanjaba kuba musuubira okuba nti agwa eddalu. Agamba nti Lukwago w'amaanyi, era nga Jose Chameleone tasobola kuba nti afuuka Lord Mayor w'ekibuga Kampala, era nga Jose Chameleone talina kyagamba ggwanga. Munyagwa mugati gwa Bata azemu n'agamba nti abo bonna abeepikaapika tebalina kye bagamba ggwanga kuba tebalina kye baalikolera. Myaka gyonna bo babaddewo mu sisitemu nga balaba nti tebasobola kukkiriza Chameleone kufuuka Lord Mayor w'ekibuga Kampala, era avuddeyo n'alumba ne bamukaku abali ku Jose Chameleone, Honorable Lubowa ne Abedi Bwanika, ng'abagamba nti bonna ba life failure, bonna ba political failure, bonna tebalina any successful story mu bulamu bwabwe, batagala, tebasobola kuba nti batagalira ku Lord Mayor Erias Lukwago. Agamba nti bamukaku ne Jose Chameleone bali mu kwefumba kuba bagenda ggwa. Bamubuuzizza nti owaayo ate kuba pulezidenti owagira Museveni akomewo oba nedda? Agamba nti tawagira Museveni komawo, naye ate ne Bobi Wine naye agenda ggwa n'enkoona enywere. Agamba nti Bobi Wine y'omu ku bantu abagenda okugwa eddalu ng'akalulu kabakubye, era abasaba badokita n'abantu ababaliko batandike okupreparinga okubatwala ng'olwo nno akalulu ka 2021 kawedde. Munyagwa agamba nti Besigye yasobola okuba nti avuganya President Museveni yekka, abalala bonna abalimu lwokaano tebajja kusobola. Era agambye nti FDC yerina amaanyi agasobola okuba nti gavuganya oba oliawo, era erina amaanyi agasobola okuba nti gatwala oba oliawo President Museveni nga talinnya ku ttaka. Mbamba emyaka gibadde 20 n'okusoba okuva mu 2000 Besigye ajja 2001 election paka mu 2016 abadde ajja akwata kyakubiri. Museveni akyatulemeddewo, yagamba ajja ne kotapini asobole okuba nti ajja n'ennyondo, asobole okuba nti ajjamu kotapini. Kotapini yalemeramu paka ssaawa zino. N'agamba ajja ne tsunami, tsunami tetwamulaba, kirabika yakoma saidi zeeri Rukunjiri ne Bushenyi. Mu Kampala teyatuuka, era Museveni n'ayongera okuba nti yeeremeza mu buyinza. Tsunami tetwamulaba. Mu 2000 yes 2011 Besigye yatusuubiza walk to work nga tugenda mu nsi y'ensuubize, twafiringa okifuna. Wano nno ku mulembe gwa Situka Tutambule 2016 era yakomawo, bannayuganda ne bamuwa obwesigwa n'alemererwa okukola. Lukwago Munyagwa kugata ne Besigye bagamba Bobi Wine tasobola, era bagenda kugwa. N'enkoona bagironde mu ttaka. Beebo bannabafuzi bannayuganda be bawa opportunity. Munyagwa muvubuka naye tayagala bakamiliyoni bagende mu ntebe. Munyagwa muvubuka tali willing kuba nti akkiriza Bobi Wine kubeera mu ntebe, agamba bagenda gwa n'enkoona enywere. Ngamba bavubuka mmwe abali eyo, mutunuulire abantu betulonda. Abamu beefuula ng'abali naffe naye nga tebali naffe, abamu beefuula ng'abazze okukolera abantu naye nga bazze kunoonya bigendererwa byabwe birala, abamu beefuula okuba nti bantu b'abantu kumbe ng'abantu abo baloodi sente baazirya, abamu beefuula mbu si tebaasoma kumbe nga babeera Netherland gye basiiba, abamu beesiba mu opposition nga ba Museveni ddala, abamu beefuula ba Museveni nga ba opposition. Kati tugenderere abantu betugenda okuwa akalulu. Munyagwa agambye Bobi Wine ne Jose Chameleone bakugwa ddalo, tebasobola kufuuka bafuzi ba Uganda, era essuubi erifuuka abakulembeze mu Uganda balyerabire. Ekibuuzo kiri nti Munyagwa, bwe wali okuba amasimu ng'okyali ku kampasi ovuddeyo, bantu bakwesize bakufuuse road council, ofuuse MP, gwe wali osuubira ogwanira okubeera mu ntebe y'obwa MP oba abantu be bakuteekayo? Lwaki osuubira nti gwe osobola okutegeerera abantu? Lwaki osuubira nti Bobi Wine ne Jose Chameleone tebasobola kuba nti bakulembera? Gwe okulembera leadership skills wazijjawa? Katonda yatonda gwe omu oba gwe akoze nnyo ebyaka by'okusinga ba Jose Chameleone bye baakola mu kutoma nga tebabbye gavumenti nga mwe muzibbye? Bampita Ntambi Jimso, tambula naffe, subscribe.